olunaku lwatdypolic bavude nebatukakasa nebagamba nti bakute omutuju eyali omukwabo abatega bom bar bulungi waliwo boom eyabalukira muft bas era omu kubatuju polisi yagamba nti oyoyafirawo naye omu yavamu na bo tenabaluka era olunalwa ta ni bm enamujukira

olunaku lwaleero erina ebifananyi byegeyo byetulaze era enanga mumulaba bulungi omwogezi wa police ebifananyi abikute abasajja bali babiri omu labugena mumaso mugwanga era babulingia kubasiram omu atbrb okubanga musiram omulalaye ayambadde tt na b buluni omu kuba yagamba nti omu yali ayambadde ts ya peolepolice nabo webasinzidde nga bakola buno bufananyi naye ekyasinze okunyiiza banauganda banauganda bavudde nebatabukira polici bubinyo bagamba nti boba wetegereza bino ebifananyi nawe nga bobiraba oku screeni yo mubutuufu tolina gwe osobola ku identifyinga bino bifananyi bya art oba babikoze mukomputa yabwe nibabijingirra bya at tosobola kuidentifyina niooeundinbanaaa a aban nebalinginga ku snai dd ziberawo muwna eauanda ngabojukira bulungi aba takawasi era police yakola kyekimu ebifananyi byeyagjayo nga mubutufu omuntu osobola kumuidentifyinga

baug wetuli okubawereza gwata nabakusubcribenga sokbcribenga onyigenaddeanotification osobole kuba ngaofuna update zonazona esonga nga bwezigenda mumaaso mu entertainment tubatogeraku creative perfoming arts music analysis necenr abakugutbnaa the bas ug nange mc ug mbawo gwomuyimbi ngoyagala nkuwandikira akayimba

prodc yogyotunda tusobole okuba nga bana Uganda ku kasente akasamusamu buli omu ayambe mune okugenda maso kikinjawulo kyetuyina wan ku the barsug the barsug wi the number 1 entertainment channel